Training ya soft ground eranga bado nyigirizi kwa kula ngo ulaja na bakunyiga bakuba muze ngo uli docho kubango training ani bana abantu first and foremost ndi msanyifunyo olokuba anti ndi wano muri mu muzimu simwa gwe nakatono era bana abajja oliza real champions real champions kubanga binengaje banku teams ina ibera sagara kulimba Cutting a ratio battle with a more strong abine into it's part of passion, being in love with it, something like that. Cutting Gwenga Gwe, or would you do Chokwanga, or Veda Nabo, and you know, how have you felt? Oh, Kingawa government is passion. Ben Sanzeo, they really love the game. Eranga amdebita abambaita Roman K kira bikero ni bajon sina abalala nabala banji ukitegede so kibakola abana wano kirungi eranga ze chagade because okusoro kwango okunganya tawelega ku side zedi okusoro kwango okunganya abana bano bonabona no bakola mo muri misuri wonderful and I call upon everyone to support this I call upon the government or agencies instead of coming out nemchi wakanya just come on board and see how we develop the game to my facilities nunji is nabangwizo bulam ekintu kwanga so tanga kitambula because as my belief as one I believe that sports content creation this is the only way talent promotion we are going to solve issues concerning unemployment bano bona bona bale babera bafunye byokola so they are going to become champions they are going to become rich they are going to have the money so nze nyumidwa because you can see the experience I see Uri da bigambo bya mwami waso agamye nti training tebadde nyangu era yita so abyenyigiramo arabye nga bizibu nnyo ngomu kuba obulamu nyina butono uli nga ba message era nga iya subira nti na banama nagenda kifuna mu nnyo era nga ina asobola okuleta obuyambeera abana abaana osobola obuleta osobola okubanga nawo bayongerayo ekiroto kyabwe nsigadde za slim pali thank you guys let's go in the ring Scheduled for unfold. Introducing first the challenger, Swear Out and Sanji, weighing in 180 pounds, Jordan Lovry!
Ah!
Subscribe and go there and say, Mangabri Joe. Yeah, Banang, Nabi Visilabanga. Was taken the Brunzino, Sondino Mukuru Bombash, Iranga, Yemukuru, Akunganya, Abana Bonavana, Boling, Dabatambula, or Noku soft ground wrestling. Can't wait to any and get it. Only to say, Obrams over training, over Kuzanya Machi to Vakurati. Tumbele tuwa kuwa na matches is a soft ground, is a okay. Week. Mm. So Wednesday tuwa na matches is enja uro, on a soft ground. Mm. Tuteneke na kusatu Wednesday, Thursday and Friday. Hey. So kati tuwa tuwa kuwa na matches okay. Is enja uro. Mm. Echigwe cha professional wrestling eche Uganda. Kambuza yibu zonga bisatu, bino byange bino tisinze mu. Aba na wanda baku bagana, muli muna okuru meziwa. Na semi na gaza na kusai. Oh, we can never find out how dangerous it is. Katugwecho ino kumananti, umuntu okuruwana wa ino kubanga, atende kedua emiezi munana. Si ingilanga aduwa na kusatu. Nemiezi sato sovola. Waze kwa zempe inga datika tano zukana ye, wanwandu mide na u. Nemiezi sato sovola, so bo e chokola bachimanyo. Kubanga, umuntu, kulawa ntipuna wapade kuringi, nesi buna sitebaruwanyi. So ababaruwanyi, bebo, abaka kasibuwanti, e chikuti ngati izi. Ate era tulina omusawo ajja omwezi n'abakebera amagumba n'emibiri okulaba nti bagiri okay. Se tebisinga tetulwana nga wantu wali soft nga walabe eggwe watemyewo wenyini nga kiwo bakiyita soft ground. So ebeera nga mat eya canvas eya ring ey'okulandingako. So abaana zino moves ze bakola mu wrestling baba bazitendese ate zirina amannya ag'enjawulo. Yalina ku kiwoomesa nekivaayo ng'ekyo. Ngabo abakikoze. Ekirala omukyanyiza okwagala okumanya. Bano abaana bakunganya otya? Abaana bano jukira mpeereza ekigo ku TV eyitibwa Tag TV. Right now gyebakyusiza erinnya. Bakyadde bagiyita batinda kusoma. That is confidential. Kati now mbeera ku mpewo okunganya ogira ekigo. Ne mpita oyo yina abayagala okujja mu kigo kino ekya Ugandan Wrestling. Okay. Nitujira ku mikutu eza social media nga TikTok ya soft ground. Tukirako abantu ne bajja. Niba ingire ekigo kino. Obulo winoka kasanti toli mulwadde. Toina kirwadde kikuluma. Toina kirwadde kya mawugwe kirwadde kyonna. Okay. Oino kubanga mbiri guli oke. Atenga toli kudagala lyonna. Oba mukyala nga toli wa rukindo tebakulongosa ngako. Oino so kujana ku kigo ekya soft ground noyige ekigo. Ekigo kino kirabira wano ne mukusoka bali baloza ntendeka majje. Era nasomozebwa mu n'ababyokwerinda naye ate oluvannyuma ne tukwatagana. Ibalabye dango muzenyu gwa abana bavubuka era ne bambuze no kumbuze bavano balagawa embagamba bano ba training kubanga balwana ku shows ezenja wo ntubalaga ne ku shows ezenja nze tu ndibaitu akakola nga kusamagala nze mukono Freedom City Club Obligato Town nti abantu bajja ne basasula sende zaabwe ne bayingira she muno yijja mu bukadde nga asatu ata abana no bwa kasente nabo ne bafuna nabo ne bafuna ko ne bali makubera nga bapo yana ku kuba muntu abadage ndabuza nti kulama lokulwana mu wa nyeru wati so checho so tucha igede mu muzanyo guno tulenga tutalage gwanga okay tubenga nafe tugufula nga wola baba comedy wa gufula omulimu so leso lingi nafe tugina gufula okay ato gwa manyi nyo gwenja we okuva lwata nsubira ko kubanga pitira ku international level ni abanga bantu babiraba birungi kye bigufudde ngemi kwano ne bisigali okuvetwa kutaka ku international level zisa singo kunewu nsanti abana Uganda bali medogu wa support naye ata abantu abali mtala wa mayanja omuzanyo guno baguwadde support okugeza recently gwaleta ba America abajja wano aba MXM
Yes. Abana mna basoka kukula GoFundMe yali successful ne baba wo mutwalo gwa dola. Gwa dola. MXM neja ne bongere mitwalo esatu eja dola za milioni nga 12. Katate omukulu Cody Rhodes ya promise nze okuba wa ringi na okuteka sente muzanyo guno. So tusubira okubanga agenda kuyiwamu emitwalo nga 8 eja dola. Bumbi na bumbi. So tusubira nti buli mwana ali mu kifo kye tukyayongerako. Mwakoma kuwa. Mwakoma kubana. Ero muntu wabajja tumugamba kakade. Okuyingira nali maguta tusumbwa kwa bana abaliwo banye ekyo kokola twaga kuzimbira kintu kino kubano tulabenga tuzimbira dale kisawe kya wrestling wano kwa tukoma pakeri so tulabenga tuzimbira kisawe kya wrestling ne performance center ya wrestling egenda okuyingira ne banamawanga bana Kenya ba Tanzania na ba Sudan so kintu kigenda gejja ate tusaba no buyami mu government so lotu kwasizako nti gumza guri register bulungi na yete tuina ateta fali kuva mu government which is okay kwa government ebeche kanya wete kasembe zayo nenga abana sofa bali okay abana bali okay nga obala bya basinga bamulekwa abasinga bamulekwa ne abamba ina bazadde baako kakati olina wosu za kulabidira wa bisuru bye bibyola batuzimbi bisuru tuzimbidira bisuru eneri yona tuina ya mayumba mabasura oweza ngaba mekaba abana chikumi mwata 150 ne wano katete bawira bano bali mu nsambu because tubawule nako ze babera training za training kati ababera ne bazadde baabo babera waka abana ne basura wa then enako zomekeza training enako ziba satu lero lokusatu lokwena lokutanga zi enako endala obale kane babera mu byabwe abamu ba training akaka some moves batamanyi ne kazi enako babera mu training kabisa ate bali very cooperative era nkulabye ngo inenge jo bafugamu baya chikomando dal bayiga tubaina training era umwana omuntu akasatu musobola kubanga baina discipline ate baina discipline bawula baba boxe baba ne discipline ti webikonde tawana na talimu kuiwachi wabikonde kati nafi wano to tulwana na talimu lwanyi wachi wachi ye discipline yetu ina era obo mtu alide bele police fere tulwana amanyi tuina manji ne tuli bakola chi eri yakufunye muchi mutuli muno Eddie yamungu baro je mpita mpida oluguza okaba bombas Eddie yenu wenajja wana abantu basuka kwinyamira ebirime byabwe baga tubire bikajjo mayuni ne basinga kwe munyango mwana wange wano ne kasoli amuita ko ngata mumeze kubanja muguza wa mulima wa bomenye so abata abantu batu aganyo lwa discipline ate cho kubira abana bafete benyigira mu wubi ate tubone buli reflector ne ID zibatambula nazo gamba be kyalo basuka ne batya naye ate kati ate batwagala nnyo National Council of Sports tuli registered bulungi nnyo ne documents zo najezi so muzanya kuli kukonaiza mu kwanga muzanya kuli kukonaiza mu kwanga era ne biwandiko byonna tubi wow that's be nice esonga mizuri dokuva mukulu Bombash yatandika kwira mpolo muzanya gw'ebikolwa wrestling doza yasoko kuwogera mu Uganda so watandikira odagana ngazimbe kiroto Nzo mukubakiriza nti emizanyo okuyimba n'ebyobulambuzi byebisoro okumanya abana bona bona bana bavubuka boyera bakungana olw'emizanyo jukira kati lwobateka mu kifo kimu ne babanga bakkiriza kimu ate kwegamba ne kati baganyuddwa mu lukwanti abamu kugo bagenda bwero basukka mu musanvu bagenda bwero okutendeka kigo kino ku buyambi bw'abazungu so baba selectingamu mwezi gwa August abamu bagenda bwero agina mu singa Vietnam, Thailand, India, UK ne Mauritania. This is nice. Kanadeptongo lebya binene ko. What na balesi mainti yero sidunga nimwe bika ebyenja olo. Twina amateur wrestling ne tuba ne Olympic wrestling. Ono professional wrestling. Njegede wano ntu waloji baita AWA. Ato yicho sichi ka izo company za anja u. Ona gamba swangiza venue. Ne nabalala. Nabalala. Nenga bayimbi babe bamso. Ebiwalo David bine AEW. Ne tugamba ekika kya wrestling. Walu kama cha. Ono waffe tebamukiriza mu Olympics. Yes. Olympics kibanga kigogumbya. Kweyo labuki. Kweyo. Ate kino kiri professional. Kirimu obujogoli bungi. Bwokubuka. Bwokola ki. Kati ngoli omwana w'omula wagenda omwo. Tebiri yo mu Olympic wrestling. Kati apreparinga kubuka. Agenda kikola atya. Charowoza kawo olinga bakamukuba agenda kumala chemmanyi abuke abana abalabye ngaba nafu mukusuka naye sebo wange bakambwemu
Anyway, that has been Bombashi for you. Anyway, Samu Zabinchi. Ngabazimbira community zezenja ulu ata na feche tugenda okola era mwezi gwa November tugenda talaga district zezenja ulu ngatusimira abantu kumazi tugenda talaga district zezenja ulu ngatu donating ira bamulekwa na feche tufunye donating so that beyagala that is it. Anyway, we now tukisiba kwa Beaver Organic and Natural Care products omusawo Dr. Senjo begenda kujanjabe wansi wa masengere awo akababa kakonye mukona enyumidwa ati olengero mbemba deko ah ah ada gechika.